Obudde bwandibanga buzze ku bunnaabwo olw'ensonga nti abayeekera 5 be bayingidde eggwanga Uganda nga bayita wali mu maserengeta ge South Sudan okusobola okuba nga beesogga disitulikiti emanyiddwa nga Kitgum. Gwe yonna gy'osinziira okuba nga weekuumidde ku mukutu Kabunamawanga, omukutu gwa Progen Media ogukuwa amawulire gonna agaakagwawo mu ggwanga Uganda, tugamba bugambi ekyo ky'okola okola ky'amaanyi. Era ne tugamba nti gwe omupya ku mukutu guno, subscribing onyige n'akakade osobole okuba nga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga ozifuna bulungi nnyo. Era ng'essaawa zino amawulire agaakagwa mu matu g'Abannayuganda abali mu bifo nga Kitgum ge mawulire agalaga nti abayeekera 5 nga basinzidde okuva wali mu maserengeta ga South Sudan ne beesogga ebifo omuli Palokok ne Alipa nga kino kibira ekiri wali mu disitulikiti y'e Kitgum. Era reports ezimu ezivuddeyo ziraga nti abayeekera bano olwayingidde eggwanga Uganda nga bayita wali mu maserengeta ge South Sudan oba gye baavudde ne beesogga disitulikiti y'e Kitgum, abayeekera bano batandise ebikolwa ebyefaananyirizaako omukulu Joseph Kony bye yali akola wali mu Gulu disitulikiti. Era nga kigambibwa nti abayeekera bano batandikiddewo okuba nga bakuba Bannayuganda bali mu disitulikiti eyo n'okuba nga bawamba ba residents oba abatuuze mu kifo ekyo ne basobola okuba nga teri n'omu gwe bakkiriza kubaako mirimu gye yeekolera. Era omu ku batuuze mu sub-county emanyiddwa nga Namokora sub-county yavuddeyo n'agamba nti abakulu bano bakuba era ne bawamba abantu ab'enjawulo nga bayita mu kibira ekiri mu kifo ekimanyiddwa nga Palokoko ne Alipa, era ng'abantu bano bambadde ebyambalo eby'amagye kw'otadde n'okuba nti balina n'emmundu. Francis Okero agamba nti gavumenti yandivuddeyo nebanga eyingira mu nsonga zino okusobola okuba nga ekuuma obulamu obw'abantu abeetoolodde disitulikiti ey'e Kitgum nga embeera tennava mu nteeko. Era okusinziira ku Robert Ochana ng'ono ye former Namokora sub-county chairperson wali mu Kitgum district, agamba nti abayeekera bano okuva mu maserengeta g'e Sudan okuba nga beesoze mu kibira ekimanyiddwa nga Polokoko, yavuddeyo n'agamba nti abayeekera bano bakuba era batulugunya abantu nga bali mu kibira kino, era n'avaayo n'agamba nti ekibira kino twataddeyoko security naye ekibira kino kinene nnyo, kizibu okuba nga tukimalayo ne security gye twataddeyo. Era omukulu ono yavuddeyo n'ayongerako n'agamba nti obuzibu we buli ensalosalo za Uganda ne South Sudan nzibu nnyo za kwawula mu kibira ekyo olw'ensonga nti tewaliiwo bulambe bonna bwe baali bataddewo. Naye omukulu ono yavuddeyo n'abanga akakasa Bannayuganda abali mu kifo ekyo nti bandivuddeyo ne bagendako mu disitulikiti ezeetooloddeko awo ne baba nga baabulira ekifo ekyo ng'embeera tennava mu nteeko. Era n'avaayo n'agamba nti guno omulundi gwa 2 mu mwezi guno gwa July nga Uganda erumbibwa bano abayeekera, era n'avaayo n'agamba nti n'emabegako balakisi ey'amagye wali mu Ziyu mu Zombo district abayeekera baavaayo ne bagirumba ne batta bannamagye aba UPDF 4. Naye ng'era kigambibwa nti kwabo abayeekera basobola okuba nga battako abayeekera 4. Owulira, so mu mbeera eyo n'omukulu waabwe owaaba abayeekera balumba balakisi eri wali mu Zombo district yasobola okuba nga naye awanika. So mweyo embeera gwe yeekumidde ku Progen Media, tugamba bugambi subscribinga onyige n'akakade osobole okuba nga ofuna updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga. Naye nga gavumenti yandivuddeyo nebaako kyekola ku nsonga y'okuba nti abayeekera bano 5 beesozze eggwanga Uganda olw'ensonga nti ebiddirira byandibanga si birungi, era nga essaawa zino Museveni yonna gy'ali yandibanga ali ku bunkenke. Likinga, commentinga o subscribinge.